ng'oyagala okumanya ebiriko tambula n'abaliko enzige ebuuka nanzige olaba n'abazungu baakiraba nti birds of the same feather kati nno nkuleetedde banywanyi bo mu nsonga zonna ezikwata ne tekinologiya Yoshtech Services bw'ova ku bano ogenda kuwangatto Yoshtech Services be baliko oyagala kukuzimbira website oba application olina ekyakubulako mu system ya kompyuta yo bano babinoonya ne babikomyawo oba kyewandiise data recovery tebakoma okwo Yoshtech Services era bakuyamba okulaba ng'olina obukuumi ku bibanja bye ebya intaneti kiyite cyber security services era nga bakanika ne computers bano nakugambye bannakinku mu tekinologi era nawe ayagala okwebuuza ku kintu kyonna ekikwatagana ne tekinologiya tukwaniriza oyagala cloud services network services oba software development naawe beekwate basangibwa Rubaga Road opposite Barbados Hotel okuliraana Trinity Christian Church bakubireko ku noti 7 noti 5 519 715 oba noti 787 996 667 Yoshtech Services empowered by innovation. Obulamu bunyuma, obulamu buwooma. Ekyo tekiriiko awakanya wabula obulamu bunyuma bulamu agugi mazima wuliriza nkuleetedde ekyokuddamu ku ndwadde ez'enjawulo ezituteganya mu bulamu gwe wamma ne tulema okweyagala. JS Medical Hubs bano bakugu mu kujjanjaba ebizimba mu lubuto tujjanjaba hania n'abulira ddala otawanyizibwa ndwadde za lususu ebimmonde ku matu enkovu ezizimbye oba nsundo byonna tubibuzaawo ate nno tetukoma okwo era tujjanjaba ulcers sukaali pressure n'endwadde endala nnyingi abatawanyizibwa mu nsonga z'omukisenge nammwe tetubalekeredde tulina JS Body Cleanser nga bw'olinywa lino likamula obucaafu bwonna mu mubiri olwo JS Immune Booster ne lizimba obutaffaali mu mubiri linyweko weetangira okulwalalwala ku JS Medical Hubs eddagala tukozesa lya butonde teririna bulabe yadde. Basebo ne bannyabo mbalamusizaako mu linnya lya Mukama waffe Yesu yenze musawo John Sewanyana wano ku JS Medical Hubs njagala okujjukiza ekintu kimu nti obulamu buli mu ngalo zo byolya ku sowaani yo oba byonywa mu kikopo kyo bye bigenda okusalawo onaabeera mulamu oba onaabeera wandwadde. Tukuyita wano ku JS Medical Hubs tukujjanjaba endwadde jjukira nti ffe we tujjanjaba ensibuko tujjanjaba cause tetujjanjaba symptoms. Tukuyita jangu ojjanjabwa endwadde yo wano ku JS Medical Hubs ojja kuwona mu linnya lya Yesu Kristo. Amina. Tusangibwa Nansana okumpi ne Nansana Business Center oba tufune ku simu zino wammanga noti 7 noti 6 367 362 oba noti 772 999 noti 29. JS Medical Hubs for health and skin solutions. So, olutimbe balukulaga bakulaze nti kakati gwe musota nga gwe gunyonsezza era kati amanya gano ani agakuwa kwana kyo kyali kibuuzo mu comment kati gamanya yagajjawa yategeera ati atugene mu maaso gajjawo mu maaso tukwate empola awo ne tutambula ne tuva nanzija ku ntebe nangamba jangu tutambulemu nga naye muli mpulira kale omanyi okubanga owulira otandise n'okutya ng'otandise okkankana wooli nangamba jangu tweyongereyo nangamba olengera nga kiraga ovunuka ensozi nga 10 nangamba ejo ensuubira nti ogenda kugula ettaka ozimba ennyumba yo muli nempulira nga kinnuma nnyo mutima neŋŋamba iye ku bbanga lyemmaze ku nsi sizimbanga sigulanga na ttaka gwe ng'omanyi omazeewo bbanga kozi eri wanga wavaawo eneemeka 68 gwe nga gy'omanyi mu bwongo naye nga mpulira gale kyampisa bulungi naŋŋamba nina ekintu w'okirowooza mu mutima gwo eggulu lyonna liba likiwulidde nga ndaba bonna bantunuulidde bannakuwalirako ku lwekyo nga naye sikyogedde naye bakiwulidde twetegeeza eri mu ggulu ne woolowooza ki eggulu lyonna likiwulidde teri kaama teri privacy ebyo mutugamba wano I need my privacy tebiriyo tegedde oyala privacy osigala ku nsi
Aha. Era ne tutambula ne tutuuka Nandaga alinako yantuusa n'aŋŋamba olaba abantu abo bonna gwazza abatta. Abantu abo bonna gwazza abatta nga kiringa kiyumba nga mwebali bangi. N'aŋŋamba bonna gwazza abatta. Watta abantu nno baali bangi. Ne tugenda Nandaga ekiyumba kira n'aŋŋamba obalaba abo babisiyaga gwe yabayigiriza ne bafiira mu bisiyaga. Tugenda Nandaga abasumba n'aŋŋamba olaba abasumba gye bali ku nsi. N'aŋŋamba ebigambo weebiti oyina ossasula omutango ku lwabo. Manyi kye bayita omutango. Kiba kitegeeza nina okukwata abasumba bonna bewayingiza benasuulanga nga nyimirira omu ku omu nga nfuba okulaba ng'akola ki? Ng'avaayo akomawo mu layini. Onjukiza nadde njogera ne mukwano gwange omu ekinyini ky'oyogedde n'aŋŋamba Sami ebintu by'obuweereza bizibu. Mukama waakuteekako mu leadership position tigwe musumba tigwe ki abantu bonna abakuli emabega abakugoberera obavunaanyizibwako okubaako omwagwa. Era n'aŋŋamba nti ye yafunako obuzibu bino bye bakyaza mu kyaki n'akyaza omukyala yali wano mu Uganda kubono mukwano gwange ali bweru n'amutwala n'amuteeka mu tiketi biki n'amutwala aweereze. We yatuuka eri kumba omukyala nabbi waki wa bulimba mukyala n'abuulira mukyala n'amenyaamenya kyaki. Kati you can imagine ono eyamuleeta n'amuteeka mu tiketi na biki n'amutwala. We yatuuka eri ate omukyala yatandika kugamba bantu n'okubakola ki n'okubamenya emitima nti ate ono eyamuleese omusumba waabwe nti ye muki mukyamu. Kati the fact that nti yakkiriza wano nga yakamuleeta bunaamutekako emikono n'amusabira yali amaze omumukuba naye spell. Ono omukyala okusabira ono gaayi. Kati omusajja agamba agenda okutandika okusaba ng'alaba omanyi osobola okusaba naye ng'olaba by'osaba tebikyagenda tokyawulira mirembe. Kati Katonda kwe kumuwokolesebwa n'amulaga n'amugamba wakola ekintu ekikyamu laba abantu bange be wabuza. N'amugamba nga w'okyogedde abantu bano bonna be wabuza olw'okuleeta omukyala oyo olina obbasasulira omutango olina okwegayirira bakyogera bati ku lwabwe omu ku omu tobasabira mu guruupu omu ku omu ebyo twabyogedde eggulo. Kati naye woŋŋamba ekyo eky'omutango era gwali eyo gwe kimanye leadership gundi eno gye muba mwagala simanyi naawe obeereko omusumba simanyi obeere ne following si mmere kulya responsibility y'amaanyi nnyo nti w'otabeera nnyo musabi w'otabeera nnyo nga Mukama akuyamba olaba mwoyo oyinza okumaliriza nga geyeena ogiyingidde naye ng'ekikuyingiza geyeena si ggwe nti ebi bye wakola bano be wasuula mu ddenja. Weyandaga abo basumba n'aŋŋamba Nandaga yankyazaako ne mu geyeena kubanga yantambuza eggulu we yamala okundaga abasumba n'agenda
nandaga n'abaana abato abate nga babakola ki bakaaba ku lwange babakola ki bwe bannengera ne batenkokawa ne bagamba oyo kale yatutta obuto fata ku baana abato nga bakaabira ddala nga ne basonga mu nze ne mpulira muli nga ntandise nze mwennyini okukaaba amaziga nga negakulukuta mu mutima naŋŋamba ebigambo bino nti okuva na leero tokyayitibwa nate nabuzaana okuva na leero gwe tulina Masiko Peter nambuulira meaning ya tulina Masiko eri ki naŋŋamba nti oweereza sitaani ebbanga ddene naye nkyalinayo essuubi nga Peter we yampeereza naawe ogenda okumpeereza yeyo meaning y'amannya ago tulina Masiko ssuubi kitegeeza ssuubi kukkiriza tulina Masiko kitegeeza kukkiriza naŋŋamba nti ogenda kumpeereza ogenda tambula amawanga nga naye muli mpulira sinawa kutereera bulungi bwe yamala okumpa amannya ago nankyazaako mu geyeena n'atandika okugenda nga nsongera nga balaga bambi bakaba n'agamba omulaba ono kale yali musumba naye wewamutta wewamusuula te n'omala n'omutta kati wuyo ali mu geyeena n'agenda nga ndaga bangi ne tutuuka nga mulimu ne mu geyeena rooms nga oli ennyumba ye yagizimba mu geyeena nga ye tegumwokya nga gumwokya nga naye ali mu kayumba ke yakkakkana nga gumwokyeza muli yembeera gye balimu tebaligivaamu kati the earlier woguma the better ozimba akayumba mulimu be nasanga nga mizigo nga bangi naye mu kaseera ako naŋŋamba nti okkiriza byonna bye nkugambye ogenda bikola mugamba ngenda bikola nanziza ku nsi era bwatyo nansiibula ngenda okudda eno nga baŋŋamba naakamala ku lujegere emyaka egi akabanga kimaze mu ggulu wakamala ku lujegere emyaka 2 kubanga mu kulwana wali bantwala ku lujegere ku kyaki wateekawo ensasagge wano omukyala wakutwalira nga weeraba wali olwana baakuteeka ku lujegere n'okubayo emyaka 2 gwakakabanga kewamala waggulwana 2 kati ŋŋamba oba sitori yaginyumiriza okumala omwaka gumu mulamba gwe sitori y'okuzaalibwa yaginyumiriza omwaka mulamba eggulu liri so fast spiritual world eri very fast so kyokka gwe olaba wayanguwa ogenda okudde ne bagamba wakava ku lujege baali bakuta eri nga neno bagamba alabika atereddemu era we batyo namalawo akabanga ku lujegere awo ne bantwala ne bansumululako nga naye bandesseeko akantu ku kugulu baalaga siina fuluma kyaki akantu ki bakulekako akajegere ku kugulu nga tosobola fuluma kyaki luno olujegere lw'eggaali kufulu y'eggaali ne bakulekako era oli wagikulako agamba oyo talina kufuluma babasibirayo busibizi mu kyaki ate anti wonaafuluma ate okola ebirala kati abeewaabwe baba alina okuddayo ewaabwe babeera bajja ne bamulaba alina beeraawo ako sikategedde abeeraawo paka kusumululwa amala okutereera baba basobola omutwala kakati ne bantwala mu bapya ng'oli weyanga Yesu weyandaga
ngenda okutuuka baali basomesa ku kikolimo kya musaayi. Nendabira ddala abasajja nga bangoba abakazi abantu nga bangi bali mu kyaki bango bagamba gwe watutta katujje tukkube. Lwaki watutta? Gwe ng'obalaba. Nga mbalaba. Naye nga tebaliiwo mu buliwo. Nga mu buliwo tebaliwo nga bali mu nsi ya mwoyo. Gwe obalaba. Nembadduka. Mu kubadduka nava ku balkoni waggulu nengwa wansi nga nenziruka base. Kyetegeeza abantu abasumululwa babaako bye balaba. Lindako okudduka kuno wadduka ng'odduka mu buliwo. Gwe ngolaba bakugoba. Bano abakuliwo lwaki bakuzza ku lujegere? Anti mu kaseera ako waŋŋambe nti oba ki? Nali sikitegeera bulungi. Era bwentyo nenzija nga bibeera ng'ebyoweweeramu nga sagala kudda mu bapya manyiiyo. Waliyo ebizibu. Ngera customer service y'omutima toddamu kunda mu kyaki mbeera mu ttooyi. Omanyi wali eri bakugoba. Bangoba. Kati wava ku balkoni n'ogwa? Nagwa. Naye saayina buzibu bwe nafuna. Kati abaakulabanga lwaki tebakukwata nabo balimba? Bagezaako kukwata naye ndowooza nalina amaanyi amalala. Nga nkyaliko gali amaanyi. Kakati ni mu kaseera ako ne banzijako akajegere nemba nga nfuluma wabweru. Mu kufuluma wabweru nenziramu okukola emirimu gya sitaani nga nkomawo mu kyaki. Ngenda nzijukira mu kaseera ako nattako ku bantu mu buliwo. Nali ebisiyaga. Mwe nayigira okunywa omwenge. Totandika bintu ebyo. Mwe nakwatira abakazi mu kaseera ako. Ndowooza gwalinga omwezi gumu. Tugende mpola tobituyitiratiramu lwaki obiyitamu buyisoto. Ati ovudde mu ggulu. Okomyewo wano. Bagga omazeewo emeka? 2 ku lujegere. Ogenda mu bapya. Bakubuuza ovaayo olaba bakugoba. Kati olwobeera wa? Mbeera mu kyaki. Kati watuukanga okeera n'ova mu kyaki n'ojja mu nsi eno n'ofuluma. Nenfuluma outside. Akajegero olwo bakakuggyeeko. Bakanzigyeko. Nti ono ateredde. Kati outside ng'ogenda wa? No, nga wonaga muntu afuluma n'atambulamu. Nadda. Kati mu kutambulamu wano mwe nafunira akambe soteepu. Lindako okutta abantu muki? Obuliwo bitya n'osanga omuntu n'omutta? Kankireete bulungi. Nafuna akambe soteepu. Tunyumize bulungi kaseera ako omwezi ogwo ogumu kati gwoba otunyumiza. Nafuna akambe soteepu ne makansi. Nga ngenda mu mabaala. Nga ngenda ekiro. Nga ngenda wentuukayo bano disco. Nga mu banyigira balowooza nti oba muzina. Kumbe oli omuteese wansi. N'omugira n'omutta. N'omusaako akambe n'omutta. Omala nga webuzaabuza ofuluma. Kiri kyali patikula mbwa nga ndabanga ekya bulijjo. Tebakwata. Tebankwatako. Lozira bali kunkwata singa kati. Wali badde okakasa. Nti Uganda biralamu. Kati wata abantu nga bameka? Nsuubira okuba nga baali basukkako mu 5. Kati kambuze ng'obattira ki? Because abantu abasinga abamu batta. Kati nga benda bakuba oli nakuba owa boda n'atwala piki ye. Oli natta n'atwala ebintu. Gwe mission yali kingo takufunamu ki? Nga ngenda mabaala nga wenkugamba njagala kulya bisiyaga ogaana gwe nga nkusaako akambe. Kati mu process eyo nga mwendira ebisiyaga abantu nzita nga abasajja tebakyalabika bulungi kwekwegatta n'abakazi awo. Owaayi, ennaku zino ng'akamwenyu tekakuva ku matama. Anti nafuna abantu abatuufu mu by'ettaka n'amayumba. Yosan Properties.
Bano bakufunira ettaka mu buli sayizi yonna gy'oyagala. Oyagala lya kyapa oba lya ndagaano, oyagala lya kulimirako oba lya kulundirako, naawe ayagala ery'okuzimba. Basangibwa Nansana okumpi ne Nansana Municipal Council. Bakubire ku ssimu 0748533 Kati wakozesa babakazi wakozesanga bameka? Sijja kugamba obanga bameka kubanga abasajja we baabula. Nentandika okubanga kwata abakazi nga basajja babuze. Nga most times weekend bantu babeera mu nnyo mu Mutundwe kati nga wembafunira. Especially mu weekend abakazi. Kati ng'obakwana? Saakwana ku mukazi. So wabarepinganga? Enjogera yangu. Nga nzija, most times nali nga mbasanga bebasa. Wabeera nkuba church? Outside. Outside. Ng'obasanga bebase wa mu nnyumba zaabwe? Mulimu b'osanga abamu kaŋŋambe nti asobola okuba nga tayagala kubeerayo waka. N'agamba kanzije njira mbeerako ku street. Wetuyita ku Lwazi. Anti simanyiyo. Bayitayo ku Lwazi? Omuntu kale n'abeerako ku Lwazi embeera n'emunyigamu. So weebakanga ku baana abasula ku street. Abatalina gye babeera. Nga nzija ne nkuteekako akambe ne nkubuuza okufa n'okwebaka naawe. Olondako ki? Ne kalowooza toyina abaana b'otamanyi. Ekyamazima abaana bemmanyi ate bemmanyiiko seekakasa bali 5 bemmanyiiko. B'omanyiiko? Naye mulimu 2 bo benneekakasa kubanga embeera zange ze zaabo. Tasobola beewakana. Ate 3? 3 obuli awo. Ndi awo. DNA eramule. My DNA yatabuse. DNA yatabuse. Nina musajja wange yatutta abaana 7. Yakomyewo n'ogwo. Gwe bantu balabe edduka. Yatutta emmotoka agejjudde. Yakomyewo n'ogwo. Amuyita daddy. Anyway, kati abakazi wabakwata. Ng'okomawo n'ojja mu church. Bamanyi mu church watereera. Mwoyigira omwenge? Mu kufuluma mu process eyo mwenjigira okuwanga nnyo omwenge. Waguguzanga ki gwatayinanga ssente? Wakolanga wa? Kankubuulira ekintu kino. Omuntu ni wagenda mu bbaala nga talina wadde n'ekikumi. Asobola okuvaayo ng'atamidde. Ez'ebbala tezibula? Tezibula. Kubanga otuukayo nagamba sooka okwatireko wano. Bakuweyo akacupa? Mbalaba. Omutamiivu agula bbiya naye takuwadde n'ekikumi kaasi. Kati kitegeeza omwezi ogwo tewali yamanya ku bye wakola. Kati obivaamu otya ne weekuba mu mutima? Seekuba mu mutima kakati lwali lumu nali ngambye omukazi okumuwakako n'agaana ne mutta. Nalwana naye omusaayi ne gunsammukira. Ne nkomawo mu kyaki. N'omusaayi? N'omusaayi ne bandaba ne bayiraliikirira ne banziza ku lujegere. Gyegyo emyaka 3 gye ŋŋamba, 2 egyasooka we banziza ku lujegere. Wamalawo omwaka? Bakuziza ku lujegere ku luno ng'otegeera? Nga ntegeera. Tedi byasima gulu biki ng'otegeera? Naye kasaba alunzizaako nenziramu nenziruka. Kudduka oti? Kaŋŋambe nenvaawo. Nenvaako era. Kati we navaako baali basajja aba 2. Yesu ne Sitaani. Nga Yesu munyiivu, Sitaani musanyufu.
nga Yesu ambuuza ebigambo bino wammanga, kunze ne Sitaani ogenda weerezaani? Nga Sitaani aseka wagamba gwe tomulaba era nga mpeereza, nagamba ajja kumpeereza. Oyo wange nagamba ajja kumpeereza. Nga Yesu ambuuza kunze ne Sitaani ogenda weerezaani? Ne basooka ne balwana olutalo lw'amaanyi. Sitaani bamukuba ne bamussa wansi, n'ambuuza nga ndabira ddala ajja gyendi kati kukuba nze. Kunze ne Sitaani ogenda weerezaani? Kunze ngenda weereza ggwe. Olw'okutya kuli oli omanya dda ku ggwe wayogera lwakutya taata ggwe. Era Sitaani bwe nayogera ekyo Sitaani n'abulawo. Nenzirayo nga naye andaga byenkoze kuva we yanzize eno si byebyo byeyaŋŋamba, n'ampa amateeka. Galiwa Amateeka 10 ge yawa abaana ba Isirayiri n'agakuwa, n'agamba yagampandiikira ku lupapula, n'ampandikira n'ekyawandiikibwa. Era ekyo ekyawandiikibwa kyo tekirinva mu mutwe. Genesis Galatians 5:19 egamba ki? Ebikolwa by'omu mubiri. Nadda nembisoma nampa n'ekyabikolwa by'omwoyo 22. Naye nga we yamala obbimpa yambuuza nga sinaba nabisoma, yambuuza ku kino na kino ogenda kukwatamu kiriwa? Nenkwata Galatians 5:22. Era bino ebikolwa by'omubiri nembireka. Era we nadda ku nsi mu kaseera ako naŋŋamba nti okubukyanga obeerawo tolyanga ku mmere, ogenda kutandika okulya emmere. Yampa omuceere nga gulimu n'ebijanjaalo, nga gulimu n'ennyama. Katonda. Kati guno omwaka gw'omala omwezi gwe wamala wano tewalyanga mmere? Saalyanga mmere. Wanywanga bunywi? Neŋŋenda. Ku kyaki tebakuwanga mmere? Baalinga bagireetanga naye tolya. Nga mpulira n'akawo kaayo kankola bubi. Neŋŋenda nampa emmere nendya, we namala ogirya nansiibula mu ggulu. Kubanga navaayo nga azeemu n'okusanyuka. Ngenda okudda eno kudda engulu ng'olya ngamba kwata olye ku mmere. Ko oli gwe tokimanyi oyo titalya mmere? Abeera wano ng'asaba musaayi gw'abantu na nnyama, tokimanyi titalya mmere? Wabeera ku kyaki ng'osaba musaayi? Ne ku kyaki omwezi gwe wabeera waawo? Emyaka 3. Ate 3? Wamma kituufu 3. Ati kati zigiri badde sigibala manyi tewaliiwo. Emyaka 3 gye wabeerawo ng'osaba musaayi na nnyama ey'abantu. Kakati ono kati ate guno omwezi guno gwe wali otegera gwe watandika gufulumanga ebweru era ng'okyasaba musaayi na gundi. Nze kye nawuliranga ekiseera ng'abantu mu times be nali nga nkutula ng'ogunywa nga nnona ku musaayi nga mpulira ku mirembe. Kati kyeza ekyakussanga abantu musaayi oba era walina obaawo lizoni, kati lizoni wamma yeeyo. Kakati we nadda ku nsi ne mugamba aleeta emmere yindye. Nga bakugamba omazeewo omwaka? Kati egiweze 3. Naŋŋamba amannya go gwani konzeze tulina masikopiki. Nantunuulira bw'ati nanvaako n'agenda. Onakuuma? Si yali ankuuma. Ono aleeta emmere? Yandeetera buleetezi emmere nanvaako n'agenda. N'agenda n'abagamba ono omulenzi azeemu yuno ayogera kati. Ne bajja ne bandaba ne bandekawo ng'era ndaba obulamu nga baleeta emmere ng'era baleeta muceere gwokka. Nga ndya nga mpulira buli wendi obulamu bukyuka. Ne ntandika okubeera awo we nali nga naatera okuba ku lujegere.
eddoboozi kwe kuŋŋamba ŋŋenda kujja ku lujegere nkwagala mu bapya emyaka 3. Jjukira gye nali nziruse. Wali odduseeyo misinde. Nkwagala mu bapya emyaka 3. Konze kale tokunzija ku lujegere. Era wentyo nenva ku lujegere. Bwe nava ku lujegere nenzira mu bapya. Wali yaŋŋamba nti ogenda kumpeereza. Ekyamazima neebaza Mukama. Emyaka 3 gyonna gye yaŋŋamba. Emyaka 3 gino ngimazeeko. Atandise okubaako enzigi za ggula. Ng'ate okugimalako amaze n'okunkolamu omulimu. Gw'omulimu gubadde gw'amaanyi. Kati oli mugwakumeka? Kati nkuta ogwokuna. Nandi ku kyaki. Kyoseze 3 wagibalayo? 3 nagimazeyo mu gwa 7. Guno omwaka? Kati oli mu bakulu? Ngendayo n'ensoma. Nawali mbadde ngendayo nga naye most times mbeera nnyumba. Kakati navudde ku mata. Nazze ku muwogo. Muwogo n'essunsa. Byewazeeko? Olyeko ku mmere engumu. Nebaza Mukama yaŋŋamba okumuweereza, muweereza maanyi. Byonna bye yansuubiza ntandise okulabako ku nzigi nga zeggula. Nawe mulokole kyenkugamba, waliwo Mukama teyakusuubiza. Toggwamu maanyi. Nawe alinako oluggi lwagenda okukuggulira. Nze ekyamazima singa sikugonda. Singa obudde buno siriiwo. Singa oli mu kkomera? Singa ndi mu kkomera kituufu. Bajala owakane. Singa oli mu kkomera kolo wandibaddeko kyokola tewandivuddewo. Amazima bansibira mu bapya. Bansibira mu kyaki yennyini ku luno omwana wa muntu si yali aŋŋaanye. Namala omwaka mulamba nga sifuluma kyaki. Kugonda kwonna. Naye neebaza olw'ekisa kye n'amaanyi g'ekitiibwa n'ettendo bimuddiza. Amiina. Ebyo by'owulidde oba ebyogeddwa mu episode eno si birowoozo bya Unique Media nga channel awamu n'abagikulira, wabula birowoozo by'abantu ssekinnoomu mu kiti kyabwe.